Owekitiibwa Yesu yeebazibwe basebu ne banyabo tubaniriza mu kawungeezi ka leero mu saavisi yaffe ey'ekiro tusanyuse nnyo balabako nga ba Fellowship of Grace International Ministries kano ke kaseera kaffe mulindwa ng'Omwoyo Mutukuvu yateeseteesedde ekijulo abakulisaayo ku mirimu gyammwe ye maama mu omulungi omusumba Nancy Barbara Mukisa Mama uwaba na abanji, sumbi wa msumba Joseph Buyungo muwanguzi, no mchara Josephine Buyungo, abatumi denyo, timu ya feya basumba abachara, abatumi denyo, wamuna abasumba wafabami. Tuongele upajukiza program za fete, zina wakuchuka, lunch hour chariyo, foksa msambu, ilo nakuluwa leo tawredo mtisa, msumba Richard Kabumu. Kayemba yatukoze bulungi nnyo nyongera okubajjukiza nti muzeeyi waffe yatudde dda mu saavisi yaffe ey'olweggulo teweerabira golokoka yaka buli ssaawa mwenda twongera okubajjukiza nti tuli mu kukomekkereza olunaku lw'enkya tukomekkereza ennaku zaffe 30 ez'okusaba n'okusiiba era twongera okukubiriza ensigo yo ey'okwebaza giteeketeeke saddaaka yo giteeketeeke ate tiweerabira ebimu bye eby'ekkumi ebiweebwayo byo ebisitulibwa nga tumaliriza okusaba kwaffe n'okusiiba amasimu gaffe teganaba kukyuka eyamusumba feliso 772-68-4540 eyawalidde eliso 701-68-4540 eyamamu w'abaana abantu eliso 772-61-2905 eyawalidde eliso 708-1262-36 osobola okuteekako ebiweebwayo byo baganda affe bali mawanga ag'ebweru osobola okuteekako saddaaka yo ate era osobola ogiweereza mu Western Union era tuya tusobole okuzijjayo mukama akutwera omukisa ogw'amaanyi katusabe nga tugenda okwaniriza abayembe omwesiga Yesu twagala okwebaza kubanga watuuse dda kano ke kaseera ko ng'osisinkana buli ssekino mwawuliriza odiyo eno abantu bo nga bamaliza okusaba n'okusiiba tusabye obawe ensigo kubanga ye gwe Katonda w'abasizza ensigo na buli muntu yenna awuliriza odiyo eno ateebwe asumululwe afuuke wa ddembe era obunene ebyamagero bituuke mu nnyumba ye mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu fene tugamba amiina sabogatengalozo twaniza baibi bati batongereyo haleluya tugenda kutendereza mukama nine mirembe kutendereza mukama nga mulungi mukama mukama mulungi nga mulungi mukama ba mulungi ekiseera kyonna nga mulungi mukama Mukama mulungi nga mulungi mukama aba mulungi ekiseera kyonna nga tumukubire ono Yesu mulungi nga mulungi mukama aba mulungi ekiseera kyonna mulungi mukama aba mulungi Yesu wange mukama aba mulungi ekiseera kyonna amakwena tumuzinire Yesu mulungi nga mulungi mukama aba mulungi ekiseera kyonna
Hey!
Thank you.
Mukama, would you see Funyamoji? Atava to Masaba.
Sinagamba kwa mpuliza e kanisa basiba chizime e kanisa yezie kwe tebajikala ajina kwa mwiza aliyomu e yajikulida atira yajikalida kare nebaza mukama kuluwa wachara wakatonda kuluwa wasakia wakatonda endaku asatu mwenye lira asatu kusatu Chikuru misako mukama kubanga. Tufunku de tufukura yuna. Chiti waletelo chizeni mukama. Olomo yomu tukufuwe ya tuwa. Yatu ya mamutisena anga chino. Okulama antino atutelawe chiti chino. Nakula nyo sasa wende. Jena genze nakuwa atituo hunde. Nama nyo sora kutoka mwunde. Ne was a Mokama, Kromo is our Mokama, Yawedesa. Eh, is Okama Tabo Sumba, Wagama, Mokama Yagamo, you mean you will pack up Paka. Elamo, Eyamba, Elegia, you like the Munich and Jew. At the Nevers of Mokama, take Charlie away. The church is such a Wakama vya ndo mwenye solo alinubiliwa tuwela tukama na njini yecho weza na ye ngeenda kuhimi ya mwenye utalo wa mwoyo utalo na lungeno kuhimi ya mwenye soka na vitu mwili wamechi mwishina mwabate chikwe wakama ya natuwe kisecha amani Revelation 12:11 kumikuliwa yesula kumina bilinyo kumilolu tule mkisami choko mikuliwa yesula kumina bilinyo Nolo njini ni nolo kumi nolo mu. Yes. Na mwa mwangu rurumu saibu mwana kwenyika. Aha. Nolo echi gambe chokutekeza kwa we. Nolo echi gambe, nolo echi gambe, nolo kuo ujilis. Tuwa mwangu la, rurumu saibu mwana kwenyika, nolo kuo ujilis. Njaka nechi soka, bije vitu vili, echi go. Echi uta, echi go. Chinjaka na tumeje. Echo utama na mjulisi mwela umu. Natoi na mjulisi mwena. Cha kusabila. Bantumawa kwa mjulisi mkusawa kronokusi. Bantumawa kwa mjulisi katona vya hakozi. Bantumawa sindi send message. Ate vila la vila kikila kondana. Na ye waliwe chitu chimu chenja kala orwane. Sitani inga chukua atila kudala. Kaya chukuziga huo. Buli mjulisi wa mwanga mkenda kufayo, amuajisa. Elama tuwejo kena kolu wa leo, mbaba singo kutambu ya mbula mbogo kusubisi wa. Mbogo wa kusubisa, mbogo wa kubile simu, mbogo wa kugama, gaya ya no kukorele chitu chona. Shaya ya no kusasulile nyumba, aya ya no kusika mwesiko, aya ya na mchitu chona chona. Simu ulokole mwuka na matari walokole. Gachechi walula abato mtu kwa kubula mwuhu. Wechili. Na yungu tu sechi weto mjulisi kubula mwuhu. Gawani wechi mwuhu kweto lote. Njaka na mwuka machimenyo uwale. Simu mwuhu sadake no ya msa wana kusima na sinda kumenya mwuchi kwetu. Njaka na mwuka machikuwa ule mwuhu. Omuta wana mjulisi kubula mwuhu. Walumo abantu abamu olabanga ina ne walugo sije twateke mwako buli muntu yenda katonda yakotera mu muntu we wa magenda amuyisa wabadde tasola kuita amugusa wabadde tasola kuguka kati ko sikaka ajiwani sanyo sola te kwani we zobanse uyugo wa basandi weza segati yake la oba yimbi te yake la oba ndanga te yake la oba soma bible te yake la oba weza wanna Yes, yes. Jangala mukama akuteke kechi secha amani. Tuluwaji sechi yitu kecho mutama na mjulisi. Oinawa kusumiza. Oinawa ongela na awe. Oinawa kusumiza mkulunesi. Na yoku likuata konga tulikuata konga. Chiruwana. Jangala kuchipule kolu kano katuchali mchoto choro waka tona. Echitu chino chimenye wenda na chizikiriziwe. Mwenye ya chitafu kwa mwana nomo yu tukufu, achisanyo. Checho chiruwanyi so mjulisi. Elo kufono walo, waliwa mjulisi, okeno, okulani kila kubula mwomo. Okulani kila kunyumayo, okulani kila kubana.
abaana bo bonna b'olina mu nyumba yo buli omu alina obujulizi obuteekwa okumuggyirako mu linnya lya Mukama. Waliwo ebintu ebimu ebitasobola kulaga Katonda okuggyako nga waliwo obujulizi obw'amaanyi obulabisiddwa. Waliwo abantu abamu otasobola kutuusa ddoboozi lyo naye ng'ate obujulizi bugenda kutuukayo. Nze mu nyumba Joseph muwanguza akuwulira ndi bujulizi, tera nnyo ogamba abantu nti nze ndi kirooto era tera nnyo ogamba abalabe bange mu byoto bye bakuba ki weeweza ng'onyolekera kubanga olwanyisa ekirooto tomanyi gye kyava tomanyi nakiki kiraga. Ndi bujulizi era nkyakola obujulizi era nkyala bujulizi obutambula lwa nsonga yaki kikwe nakkiriza agambye tuwangula olw'obusayi bwe ogwayika n'okuwa obujulizi. Waliwo obujulizi bwa mirundi ebiri, waliwo obujulizi bwe weeweera n'obujulizi obweyogerera bwonna njala bukubeereko mu linnya lya Mukama. Kyonooba tonnabuwa bukusookeyo njogera n'omusajja oyo gye wawasa nga bakuyita mwavu obujulizi ogenda kuwogganirayo mu linnya lya Mukama. Njogera omukyala oyo yalekebwawo nga balabanga ekisasiro obujulizi bujja kweyogerera mu linnya lya Mukama. Jogera eby'obuweereza oyo kwe batalabamu na mwoyo okuva lwe watandika kuweereza Katonda balaba n'ensi mu byereere balaba sitaani yakulimu bakyakulabira mu busamize bwe wavaamu naye Katonda agenda kukolera obujulizi mu linnya lya Mukama. Tumenye ekigo ekibadde kizimbye ku bulamu bwo eky'obutawa bujulizi oba kyajja lwa ddogo nga baakikusingako oba kivamu famire ye wammwe nga baakikusingako oba gw'olina bye wakola olw'obutamanya ne okyesingako kimenyeko olwaleero mu linnya lya Mukama. Buli muntu yenna alina ekirooto ekigenda okugguka ate ekirooto nga tekinnagguka ku bulamu bwo olina okusooka n'owulira bakiyita kikubeerawo kwakyo pulezensi yaakyo olw'okuba okuwuma kwakyo okuwulira kwakyo okupasimbinga kwakyo ng'okiwulira. Ye nze obujulizi bwe ndina mu buweereza nga mpeereza Katonda bwasooka kuvuumira mu nze era gyenvudde wange mpa abantu obujulizi tinaddayo ng'eka neetegeka akayumba kale kali kasinga olumu nga nzeebuulira kabisa nga nkiwulira. Tuzizaawo abaana baali babiri awo ne maama waabwe ng'aseka ng'agamba Mukama yeebaziwe twalirize musumba muyungo Joseph agenda otuwa ekigambo omusajja wa Katonda ow'amaanyi sinnayingira na muwa Asha naye obujulizi bwegenda okwogganya nga butandisa okuvuuma mu nsi ne neeyaniriza neemuwulira ekigambo ne mmala okkibuulira neesabira abantu neekolera owa Asha nga nzeegabira awo ddala abantu beesabidde bavaako emizimu ate bwe bakwate era nze mbasitula nz'omu mpulira ekiwuuma mu nsi naye neebaza Mukama kati awe mu America ampulira ab'e London bampulira ekyali mu kasinga olumu waliwo ekiri mu bulamu bwo ky'opasimbinga ng'okiwulira kati ekyo sitaani kyalwanyisa. Yesu wadde entandisa okuwulira waliwo ebimenyeddwa bingi okusobola okutuuka waliweeti naawe kyenjagala ekyo ekigo kimenyebwe agamba atya mu Isaaya 43:18 waliwo obujulizi obugenda okulabika waliwo obujulizi bw'ogenda okuba nga tonnabuwa nga bwe bugenda okusookayo. Funya amasimu mangi nnyo kyala n'abajjale babankwira ab'enjawulo abasajja ab'enjawulo funya amannya mangi ge bantumbye bantuumako ku mannya nga siinaawo obujulizi amannya gandogererwako mulebero lwaki bampita mulebero omumwa nga tekuwulira ndebera birusu ne biyiika kenena tinjiwa ebisu buli kiseera basaya kona sigamanya gatigeresa mutwe ssejjembe nina ekigere kikiringa kyambaata shakatayo ddagala Katonda akukolera obujulizi mu kusaba kuno n'okusiiba ina kyagenda okukola kati mpulirayo amannya muzeeyi papa bw'oba oliita lyangu bakuyiteyo kale papa amannya Mukama gaakola sitaani alina gaateekayo ag'obujuliziwe ne Katonda alina gaaleeta ag'obujuliziwe njagala akukolera erinnyaawo mu nnyumba yo njagala akola obujulizi mu famire ye wammwe njagala akole bakuyiteko muzeeyi nze siri muzeeyi
tamuzeyi nimusajja muvubuka bajini zange nembeera weti nemba ekikola kyange nembeetambulira kijjala ate mpite sinnanzija naye ate kinewunyisa zisoose kalevu kalevu katalo owe kasalabe kati kawaiti kalungi nnyo sikadaalimba siri muzeyi naye obujulizi buleese muzeyi erya papa simanyi gyeyaava nange mpita bamuyitaba edda baayitaba gwe guliwa guno gwe kati papa muzeeyi wadde ogamba kisebo mukulukuula wano obalowooza byawe genda bakikuyiteyo genda ku mikolo mukulu vaayo eyo jangu eno tetujja kutambuza mikolo nga tovuddeeyo nevaayo nvaayo kugambye waliwo ekigo mukama kyagenda okukumenyera mu magenda go amaaso go waliwo ekigo ekivaawo entambulayo waliwo ekigo ekivaayo ndaba n'emikolo gyo waliwo ekigo ekivaawo sente zigenda kujja nga za njawulo ezikola obujulizi obuwoggana mulinnya lya mukama waffe yesu tusomera akuwama ekyokubiri simanyi kyoba nakyogera mukama mpikisa tuli mu Isaiah 43 verse 18 yes tebujjukira ebyasooka okubaawo ogenda kwerabira ebyemabega tebujjukira ebyasooka okubaawo so temulowooza bigambo byadda so temulowooza bigambo byadda laba ndikola ekigambo ekijja laba ndikola ekigambo ekijja kaakano kirirabika kaakano kirirabika kabaleero temulikimanya temulikimanya ndikuba oluguudo ne mu lukoola wuliriza tojjukira ebyasooka okubaawo tojjukira wadde ebigambo byadda waliwo omukiweereza omu yankubiddeko essimu nagamba musumba muyungu oli otya nti gyendi gyebaleko kaale gwe mukama talina byakulazeeyo konze bitya kati ku nsengeri abasumba bagambye bonna bagenda kunkoboka bagenda kunkoboka ne ŋŋamba ze nkunkumuke kati ku birooto byandaga nekyantwalamu bwe naafa ani anaabiyimiriramu posize kyemmanyi kiri kimu kyentawulira mukama kwe kuŋŋamba ŋŋenda kunyumiza abaana n'abazzukulu ebibaddewo kati ebibaddewo waŋŋamba ebibaddewo ate wakyaliwo n'ebijja waŋŋamba abazzukulu kati ninawo batabani bange tebannaleeta bazzukulu kati awo kyoyina okumanya oba tewawulidde bulungi ayagala mpuliremu okufa kimpuliza njagala kufa kubanga tutambulidde mubulamu bwa kufa kulogerwa kufa saakyogedde kubanga si kyempulira kyempulira bujulizi mumaaso kyempulira katonda kunkozesa mu maanyi kyempulira katonda kukola binene na bikulu kyempulira byeba talabangako mu famire njagala ngendeko mu famire yewaffe mbagambe eyo ennyumba sijyagalawo njagala nzimbe kalina mu kyalo abazdde baganda baga bonna abazukulu bonna bonna bagenda okujja nze nakula njagala ninnye mu kalina ntuuleyo obutuuzi weeti mpulire ebbanga bwe libeera naye njagala asuleko mu kalina mpulire okwebaka kw'omukalina we kubeera katonda akola obujulizi temulowooza bigambo byadda be bakwogererako nti olibeera oli feeke tebalowooza bigambo byadda tobijjukira na bijjukira ŋŋenda kukola ekigambo ekipya jagala mukama kukolerayo ekigambo ekipya ovuge emotokayo mulinnya lya mukama mukama kukolera ekigambo ekipya amaaso go galabeku akaamuti mu nsi ey'omwoyo ng'etumbirira sente mulinnya lya mukama jagala mukama kukolerayo ekigambo ekipya ekyembaga nako ogenda okuddugaza ekyalo kyewammwe embaga egenda okubeerawo abantu nga bazze okwanjula abantu nga bazze obaleese baddugaza ennyuma waliwo katonda kyakola okuyita ku bulamu bo kakikugambe gwakuliriza era kikyo kitwala ogenda kukola ekintu ewammwe ekipya bagenda kuleeta ebintu ewammwe nga mbagayo ebi bibandula akadiiro k'ewammwe mubadde n'ntalo za bulogo mubadde n'ntalo za bujja za kukyawagana mubadde n'ntalo za bwavu kulwanagana ne waliwo entalo z'ogenda okuleeta mu famire z'ewammwe ez'obujulizi nga balwanaganira sukaali ate bamunywe abatuuke njagala mukama akukolera obujulizi obutali bwa bulijjo okuva kati njagala mukama akuggira amazzi mu lwazi kitandika okukiwulira bwagamba
kuwa olugundo olukoola ebyabalala we byagala okuyita ebyo bigenda kuyitawo nkiddamu oba muganda webyagala okuyitawo gwe bigenda kuyitawo ebyabajjajjabo we bitasobola kubatuukako gwe bigenda kukutuukako ndikuba olugundo mulukoola nendeeta n'emigga mu ddungu we balina ekyeya ng'ogenda kufunawo ekyengera mpulira amafuta agatali ga bulijjo essaddaaka gye tuwaddeyo abaakuwerayo saddaaka nga basiba ebigo toleme kusukkuluma ogenda kusukkuluma olwaleero ndikola ekigambo ekijja tolikimanya tolikiwulira okipa siivi nga kigambe kinakiwulira muli kibuyongo weerabire bwe baakuzaalamu weerabire ekika kyewaggwe kati ng'atandise okuwulira ekya pasita muyongo nembuulira entebe nga teziddamu ameera naye nga ze mpulira ameera ey'amaanyi namala amasaaviisi eyo abayaawa baaniwo nga babiri basatu ne baseka naye nga ze siraba bo ndaba ekibiina nembanga ateekamu enti nga nyaniriza musumba buyongo ateeka buyongo yajja nga balabanga katemba ali mu komedi naye nga ddala nze nkiwulira tandika okukiwulira nti ogenda kufumbirwa tandika okukiwulira nti ogenda kuwasa kubanga waliwo empagi mukama z'amenye tandika okukiwulira nti ogenda kugaggawala kubanga waliwo mukama empagi z'amenye tandika okukiwulira nti ogenda kukwata ku ssente z'otakwatangako tandika okukiwulira nti ogenda kulinnya ennyonyi tandika okukiwulira nava mu kulinnya emiti emiwanvu okusinga bannaabe kubanga twawakaniranga mu bbanga tiwali otuuseeko mu bbanga mufuuti weesinze nenninnyanga emiti emiwanvu kukyala abaana bonna nembanga abakubaganya tindi mu bbanga eyo si ennyonyi nalinnyanga miti osaana olinnyeko mu nnyonyi kiwulire naawe olinnye ku nnyonyi ebire byonna obirabe nga biri wansi obwoti ng'eyo wooli mu bbanga saavisizi zonna zitambula onywa kacyayi oli ekyemisana akaweewo akalungi oli mu bbaala waliwo kyogenda okutandika okuwulira kiwulire ng'okisikira ddala esse ey'omwoyo ebirenga mu magenti eri mu mutima gwo ng'etandise okuwalula ebibadde ewala bijje mu bulamu bwo obiwulire bajjajjaabo bagenda kubirabako ababadde bakunyooma bagenda birabako tandika okukipa siivinga ng'okiwulira ti waliwo ky'ofulumamu ate waliwo ky'oyingiramu waliwo ky'ovaamu ate waliwo ky'ogendamu katonda akukolereyo obujulizi ekyo ekigo kimenye ekibadde kikwetolodde ekiziyiza omukisa ogwa ddyo n'ogwakkono ebuvanjuba n'ebugwanjuba ekibadde kibuziyiza kimenyeke kizikirire mu linnya ly'omwana katonda omulamu damaosome tuli mu kitabo kya isaaya essula ya 3 oluyiriri olw18 kitemujjukira ebyasooka okubaawo so temulowooza bigambo bya dda laba tukola ekigambo ekijja kakano kirirabika temulikimanya gikuba olugundo ne mu lukoola neleeta emigga mu ddungu nendeeta n'emigga mu ddungu ewammwe wabaddeyo obwavu tandika okweyita naggagga atandiseeyo mu linnya lya mukama ewammwe wabaddeyo embeera nga gye balaba tandika okweyita embeera ekyuka mu linnya lya mukama waffe yesu kulangirako omukisa gwa katonda olwaleero poyinti ey'okulinda gikwatako lulala naye kanzikiriza ensaba essaala eyo giwulira essaala eyuzayuza olukomera lwe baakuteekako olutaganya kuleeta bujulizi waliwo by'obadde ofuna nga tebikanga nze saba gye nkusabira kuleetera bifuna bikanga ssente z'otakwatangako zikwateko enzigi ezitaggulwangawo ziggulwewo olwaleero amaloboozi agasanyusa g'otafunangako gayingireko mu matungo simu y'ogiyina naawe otandika ogibikulolabeko mu meseji ekusesenzeko bakuyitenga kasimu oba waya naye ng'olina ekikusanyusizza kitanga enzize gy'oli olw'omusajja oyo kitanga ezize gy'oli olw'omukyalo oyo kitanga ezize gy'oli olw'omuweereza oyo buli kigo kyonna ekibadde kikwetolodde abantu bajja gy'oli nga bakusuubiza abantu bajja gy'oli nga baagala kukuyamba abantu bajja gy'oli ab'omukisa naye wabaddewo ekigo ekyetolola ku bulamu bwo nga tekiganya mukisa gujje mu ngalo zo kale ekyo kimenya kizikiriza ku lw'amaanyi
Joseph Kuyongo, Mwaguzi, Wekasa na Kahumbi, Okaba, Abawo.